Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze segawa mureshide mwebale kulaba kosa no kugoberera kale Abib Buwembo chadachi koti esazeo Katolo bwa mamolirire ate ye Aloysious Mukasa mwatu omusango awangudde oba omukyala eginya nasoro ajeyo emisango ye Kidandala achali mukusoberwa yebuza segirinya mutandikire wa kati nono okutandikira kawo mukoti enkuru omulamuzi Christopher Madrama kosane Monica Mugeni ne Irene Mulyagonja bebasobodde okuwensala yabwe ne bagamba nti Katolo Bwama oyina okuliyirira Abib Buwembo sende zonna zakozesezza musango guneno oshya bulungi nnyo mujukira bulungi nnyo mu 2016 omwami Abib Buwembo omwami oyo wa FDC yagenda mu koti nawabira Honorable Katolo Bwama oba former Honorable omusango n'agamba nti ebitabo bye tebuwera bulungi nnyo mu bufunze ng'agamba nti teyasoma guno nno omusango kati sawa zino badde bakagwoleza emyaka etaano Miaka etaano nga bawoza musango naye nga Katolo Bwama yasobola okumala ekisanja kye nga tajiddwayo mu paramenti. Kale mujjukira awo mu High Court omwali omulamuzi Margaret Owuma Oguli. Omulamuzi Margaret Owuma Oguli yasobola okuwensala ye n'alaga nti mu butuufu Abib oli mutuufu. Kati Katolo Bwama yagenda n'ajulira. Mukugenda okujulira ne bamugamba nti kale kalutandika okuwuliriza oba okugezezzaako okuwuliriza omusango ne bakizuula nti Katolo Bwama mutuufu byajulira tebiriyo omusango gwamusinga oba gumusinga bwe batyo kooti n'emulagira nti Abib Buwembo muliirire sente ze Abib Buwembo mwattu yeesimbawo mu kalulu ako era n'awangulwa ne wano biri abiri mugumu era yeesimbawo Mukasa Aloysious n'abakuba akalulu oba yali mu kifo kya kumeka kubanzijukira kwaliko eginya Nassolo oyo ndoza yakwata kyakubiri ne wabaawo Ken Lukyamuzi ne wabeerawo Katolo Bwama kenyini kennyini bano ba Abib n'abalala bangi nnyo abali mu race eyo naye Aloysious yasobola okubanga abawangula naye ate ng'omusango gwo gukyaliwo kati Abib agamba nti mbutuufu omwami ono alina kiyandeetera mu mutwe kye bayita psychological damage n'embeera buli kaseera nga ndowooza ku ekyo nga kinnumya omutwe nga kinsumbuwa mbutuufu kooti emaze n'ejjayo amazima era mu kiseera kino eno twagala atulirire sente zaffe kati w'omubaka Katolo Bwama nga ye akyalya sente akyakyakala akyadigida mwattu Abib Buwembo wamuyitanga akabwa akantu akasiwufu kalina yasituse alaga alina kyayagala okuva mu nsawo yo. So Lubaga South byebyo ebiriyo nga bibadde bikyali awo ye emupi waayo Aloysious Mukasa omulamuzi amanyikiddwa nga Dr. Alfred Nabisinde. Dr. Alfred Nabisinde ye awadde ensala ye n'agamba nti nno mbutuufu gena mu paramenti owereza abantu be Lubaga South oluvannyuma lw'omukyala eginya Nassolo okujjayo omusango baloya ba Nassolo abakulembeddwamu Council Paul Kakande bavudde ne bagamba mbutuufu bakitunuddemu ne balaba ng'embeera nzibu nnyo era ekibadde kisinga bataataaganya nsonga ndowooza ziri emu bbiri maama w'omukyala Nassolo abadde mulwadde era nga twogerera olunaku olwaleero bambi yasobodde okubanga ava mu bulamu bw'ensi kiregeeza kati omukyalo ono abadde mu nnaku nga mbutuufu okubeera eno misango na mu bino na guno bino mbutuufu ne banga bibataataaganya kwe kusalawo n'agamba ze misango njijjeyo kalutegeeragane buli kimu kirabike nga mwattu kiggwa bw'atyo Aloysious n'agamba nti buno obuwanguzi bwentuuseeko si bwange ng'omuntu wabula obuwanguzi buneeno bw'aba Lubaga South abantu mwenna abannonda mu Lubaga South
mwena mwena buno obuwanguzi bwamwe era ngenda bawereza bulungi nnyo nnyo nnyo. Mujukira omwami ono yayiwa sente mpitirivu nnyo mu kampeni ze n'aleeta ebintu bingi nnyo mu kampeni ze era bwatyo n'akuba omubaka Kato Lubwama kosa n'omukyalo ono Iginia Nassolo yajjira mu kibiina kya DP akalulu naye bwe twogerera olunaku olwaleero kati asigadde nga mbutuufu aliyo bwannamunigina taina n'omu agamba nti yabba kuba uli eri bagamba oba bamuloopera omusango oba bamuloopa omusango nga bagamba nti ono ayina engeri gye yavuvubamu waneena akalulu n'akyankalanyamu ebintu ekyokubiri mbu empapula ze z'obuyigirize tezimala gy'emisango gye basobola okuba nga bamuteekako naye mwattu bwe bukedde olunaku olwaleero kati nga muwanguzi nga ye omukulu oba honorable Muhammad Segirinya owa Kawempe North akyagulumba ne Suleiman Kidandala. Suleiman Kidandala agamba nti Segirinya atuzannyo obuzannyo atudde eno. Jukira Paulo Kakande y'omu ku balooya ba Suleiman Kidandala. Bagamba nti kooti yagala ba providing obujulizi obulaga nti baasavinga nyono Muhammad Segirinya. Naye ate omuntu gwe baagala tuleetereko obujulizi tayagala kweripootinga mu kkooti. Era bino byonna bigenze okubeerawo mu kkooti nga mwattu balooya ba Segirinya naye kennyini nga tebaliiyo. Kiba kitegeeza ki? Nti kati emisango gyabwe nagyo gikyali awo dingi tetumanyi kiki kiddako. Naye ng'ebyo bye bivaako eyo sayidi zeeyo mu politics tujja bba tubaweereza ebisingawo nze Segawa Mulisha.